ebifunze ninga muwejjere ndi wakuweebwa buweebwa so omuntu eyeekoleranga obulamu nno bukyuka bannange era akyali awo nga muddugavu teyeeyibaala nga mugumu obulamu bukyuka bukyusi from nowhere tomanya kintu gye kiva nene engalo zo zakyuka nnyo sebo zino njeru zayeruka nnyo boga nti wali muddugavu nga nze ng'ebibatu ebyange ebiri bwe biti sebo nga ggwe bw'ofaanana omusana gukuyisa gutya sebo omusana bwe gwakanjatika kalero kale yeno bwe guvaayo si yeno sebo bikyukamu singa obeera musana nga mungi omba mumyufu ate myuka bumyusi nga bwolaba ennyaanya nga musana myuka nga bwolaba ennyaanya n'enjubukala nenfuna obukuta tolaba buno obukuta obunvaako weeyubula neeyubula kalero kala nemba ng'omusota kale emu neevaako nsumbuka obukuta bivaako ebukuta kasagunyo kya gwatika neguyubuka nenjubuka bw'ova mu bbugumu eri njubuka tewali mirembe emirembe nakubeera mu nnyumba emirembe gy'omubiri guno ng'oli mu nnyumba oba n'ekiro oba ne ku makya MTN Tuseko Hajaruna Mbiru live in concert Friday nga mwenda August Serena Hotel Kampala Hajaruna Mbiru huyo Serena Hotel Rocktanunga mwenda August Monshoja atumye Hajaruna Mbiru live in concert VIP ya mtwalo 15 tukawa jigula kumomo ya mtwalo 10 hata meze ya milioni 3 nyiga kamunyenye emu mkaga 5 kamunyenye 20 kadala oba downloading momo app ogule ticket ku sente ntono nga 10 August Colin Hotel mukono ticket ya shinzo mtwalo gumu po jigulango kosa momo jigula 15 VIP mtwalo 3 nga 10 August Maria Frema Saka shinze mtwalo 2 po jigulango kosa momo ya mtwalo gumu VIP mtwalo 5 hata momo mtwalo 3 n'ekitundu bitegekedwa Keti Events wawulone biwagirwa MTN. Together, we're unstoppable. Yonna gye musinzidde okubeera nga mutulaba okusaako okuba nga mutuwuliriza mu bitundu byonna eby'eggwanga Uganda n'ebweru waalyo ku Mukutu Viki Exclusive kwe tusinziira. Nze Viki mbalamusaako buli omu ku mulimo w'osinziira okuba nga okakkalabiza abali mu ggwanga Uganda n'abali emitala w'amayanja mwenna tubebaza bye mutuusaako engalo. Video mbombefu ob'ekitalo nkusaba sooka ogimpereka like information etuuke kwoyo ayagala okugiraba n'okugiwuliriza mukadde. Ndi n'omugenyi olwaleero era nga nsaba ababuuzeeko. Ensanyusa obbalaba mwenna batuwuliriza. Amannya agange nze Ssaalongo Linda Dennis. Sebo nga nsinziira kuno. Ssaalongo abaana ba buwala bonna balenzi bawala. Sebo nyina bawala bokka. Bawala babiri ne Nakato. Babiri ne Nakato sebo. Ba myaka ng'emeka? Bali myaka nga 15. Myaka nga 15. Wasamba nga 14. Bweza. Mbwa mukasa sebo. Tugamba ffe Ssaalongo. Ssaalongo bagamba. Nsanyusa okubeerako nawe. Nange okusinkana. Obulamu bugamba butya? Bwe butyo. Bwe butyo. Bwampola. Bwampola. Twakulabyeko juzi ku mawulire ga bukedde agataliiko nfuufu netugamba katukunoonyeeko neyanza okunoonyaako twongere okutegeera ensonga zino mu bulambulokofu bwazo. Story ebadde egamba nti wali muddugavu. Sebo nali muddugavu nnyo nga bw'oli. Nga bwendi? Nga bw'ofaanana. Kala yange yennyini? Yennyini n'okusingawo obuddugavu. Ozaalibwawa? Masaka Nkoni. Oli wa Nkoni? Musazali e Buddu sebo. Ffenna tuli bannamasaka. Sebo ndi musazali e Buddu. Ndi w'Enkoni wennyini era wenziikibwa Nabyewanga ku Kasozi. Kabaka waalina payini awo wengalamira sebo. Sebo. Kati obuzibu bwavaawa? Sijja kulimba. Kuba nasooka na Katonde. Kaali kamu. Wano kugulu. Katandikira. Nekajjanga kambuka nga bifuuka nga biri nga gufuuka nakati ndi muzungu oba muzungu oba musambu oba mukiba namagwe nze naawe kati ndi bwenti nange sima ekiti kyengwamu azin kyajja mpola naye okufuuka obulungi kiri myaka nga 5 6 7 okumalako emirembe kitutte ekitegeeza ebbanga kumalako emirembe kiri myaka nga egi kimazeeko emirembe badde mbeerawo nengulubaguluba nenkola byange naye kati kyamazeeko emirembe n'okukola tekyasobola. Tosobola kugenda mu musana, tosobola kukwata mu kyokya, tolina ky'osobola kukola. Olina kubeera mu bunnyogovu. Bw'atungayo oweera mu nnyumba tolina kuvaamu. Azin
tutulambulule bulungi. Wali muddugavu. Nali muddugavu sebo. Tewalina bizigo nti bye wali okozesa. Nedda so seerusangako. Bwakeera bukeezi. Tutuze akatambi mu bbanga ki? Okufuka bulungi bwenti? Gwe bitandikira byonna. Tulambulule bulungi. Muna mukaaga awo. Myaka nga 15. Muna mukaaga awo ati mpola. Naye nga si byamaanyi. Naye kuba ebyamaanyi obunyere kufuka kala bwenti entuufu bwenti laba ondaba. Myaka nga 6. Emabega. Saakisanga munye obuzibu mu kusooka kuba naguma. Era nga nkola emirimu gyange neesabika nengenda nenkola ku site nenkomawo nenzimba nenkomawo. Nexeo nentolako nenenjuko lyako ebbanga exero jenti atwadde emirimu y'ekkalamojja. Nga sanze nnyo obuzibu kiri awo. Naye ate okusanga obuzibu obutuufu ndi myaka nga 3-4. Magulu ge gasooka okweruka? Awe kyajjanga paati bwekyerowooza mukolo bwe kijja mpola ne ku mubiri mpola mpaka gonna. Gwonna omubiri ne gweruka omulungi? Gonna mweru. Bwe wafunamuko ku sports tewagenda mu ddwaliro? Amaliro gonna nagamalayo. Nga bakugamba ki? Obulwadde bwabalimu okutegeera. Kale abazungu bagamba vitiligo, abalala buli omu ayogera kiki. Ate bagamba vitiligo tabeera bw'ati. Takuba mubiri gwonna gumalawo nga nze. Mbamu ebitundutundu. Naye nze nzenna ndi bwenti. Oli bwakutunuulira asobola okugamba olina magoye? Amagoye atunula nga nze. Olwa skinny engeri gye too lighter. So sinna magoye n'omusajja muddugavu. Bali musajja muddugavu. Tolaba n'amaaso gange gagala n'amagoye. N'enviiri oziraba. Sizo ezizo. Weesanga bwesanzi nga lukedde. Weebale nnyo. Terwakya bukeezi omuntu ofuuse. Mpola. N'emirembe gyakanzigwako. Naye nga nange nazaalibwa ng'abaana abalala. Era nga ndi muddugavu nga ggwe bw'otyo. Ewaka mu famire tewaliyo muntu? Ndimu bw'omu. Tuli 10 ffenna we tuli mu Kampala muno. Ffenna tuli mu Kampala muno mutukolera. Tuli mu 10 muno mu Kampala mu makkati. 12. Nze alimu ali bwenti nzekka. Badde manyi nti oba mu famire mulimu omuntu? Nedda ssebo. Temulimu muntu, nze ndi mu bwenti. Kyajja buzi ssebo ne kituula nga tekikyakyuka. Weebale kitegeera. Era nga bw'ondaba. Amalwaliro gy'otambulidde kyabalema. Nagendako e Mulago, nengendako e Masaka wabye. Mutale nagendako wabyanse Masaka. Nengendako e Mulago we Masaka. Nengendako e Kitovu. Nenzijako ne Mulago. Wonna abalwaliro gwe nga mazeeyo kiganye. Nga buli wotambula bako. Kabangamba akyuse mu malwaliro ngendeko ebweru w'eggwanga. Bangamba ngendeko ebweru w'eggwanga nkyuse mu malwaliro. Kati obusobozi olunsi akasente sikayina kuba sikola. Abaana baatuula. N'ez'okulya siziina. Olina abaana bameka? 5. Abalongo ba mirundi 2 n'omu. Omukulu alina emyaka emeka? Era nabazaala mu bbanga lyerimu era. Bano bakazi banjawulo naye nga bbanga lyerimu. Abalongo peya 2? Abalongo peya 2. Bonna bawala ssebo mbalina. Waliwo ekitundu kyogamba nti kye kisembyeyo okweruka oba? Kigenda kyeruka mpola twali nti kisembyeyo kuba kyayeruka era sinnakoma ssebo. Awo tonnaba? Ate buno bwavuddemu. Kale obwo obuddugavu bwe bwasigadde ku mubiri? Buno na buno bukazi bwasigadde ku mubiri. Ewasigadde gwonna gwayeruse? Gwonna mweru. Temuli kaddugavu gwonna ogusigadde. Tegukusiiwa? Naye musana gumbalagala. Tewagala musana, tewagala bbugumu. Musana buli tewagala bbugumu. Tewagala bbugumu. Era seebikka ssebo. Ate gwagala nsiri gukoonako. Bwe gukoonako nga guzimba nga gwabika. Buli ensiri weeruma? Teyagwagala nsiri.
tegwagala nsiri gukoonako. Olina kubanga weegendereza. Weebale nnyo. Era tegwagala kintu kigusumbuwa yadde gufumita yadde kakalukana tegwagala kakalukana kwagala bintu bya mirembe. Olina kubeerawo obubeeza. Weebale nnyo. Soka ninga mwana muwere. Sala kinkoonako. Abaana bo bakulabye okyuka. Byabasobera banvaako. Tebakubuuza. Bambuuza naye bakyabalema bakivaako. Kuba tukwatagana weebale tukwatagana. N'abakyala. Abakyala badduka okyalinda ki? Aba okyali awo. Walina abakyala bameka? Nazaala abaana abakazi 2. Bonna babadde bamaka. Omu yali wammaka omu teyali wammaka. Nalongo yali wammaka kati sebo siina ndi mu lumbufunze. Bakulekera baana? Weebale nnyo. Naye wali wajjajja waabwe. Abaana abatwala wajjajja? Abalina. Naye omukazi bwe mugumidde munaku ekyo tekisobola mukyo. Oba okyalinda ki? Bwabeera ggwe oba okyaliwo? Omuntu akyuka bukyusi? Osobola otya okuguma? Bwabugumiikiriza bwa kika kyo. So kati tonenya mukyala kubanga yayitamu. Ne bwabeera nze mba nagenda. Mba kyalira ki? Ne bwobeera ggwe? Mba nagenda dda. Mba nagenda dda. Asobola okugira ng'ogumyegumye kunogamu naye omuntu tobakulinda. Awo tobakulinda. Nawe bambweraliikirivu nti bukyanfuusi. Ne babeera ggwe ogenda tekabutandisi. Era kapo esigala kapo. Waliwo kali akabeera munda. Nedda sebo waliwo ekishuukamu. Awo nange ngenda. Bitundu byonna byayeruka. Sebo ndi mweru nga bondaba. Buli katundu. Siina paati enzirugavu ng'oggyeko wano. Bwenti bwendi. Osembyeyo ogenda mu ddwaliro ki? Omulego gonna nga genzeemu. Lyosembyeyo ogendamu? Mulago. Lipooti yali esoma ki? Vitiligo bane bakita mu luzungu babasawo. Naye nabo kyabatabukako kino kyalema kyabatabukako. Buli mwana sindika bweru wa ggwanga twali ddagala eryo. Bangamba fulumamu. Ofulumemu ofune eddagala mpeke longoose bakola ki? Banga ngaleke bweru w'eggwanga banzijanjabe mu malwaliro ag'enjawulo. Ate akasente sikalina kuba sikola. Newe nsula mpangisa nabo babanja. Kati sebo ndi awo nga bondaba. Simanyi kiddako. Maze ebbanga ki ng'oyimiriziddwa ku mulimu? Nga sikola? Myaka nga 5 gagiwera. Nga sikola. Naye nga mbeerawo abantu ne baggabirira nga bw'omanyi. So kati nafuuka nga mu bufunze ninga muwejjere. Ndi wakuweebwa buweebwa. So omuntu eyeekoleranga. Obulamu nno bukyuka bannange. Era akyali awo nga muddugavu teyeeyibaala. Nga mugumu obulamu bukyuka bukyusi. From nowhere. Tomanya kintu gye kiva. Nene engalo zo zakyuka nnyo. Sebo zizino njeru. Zayeruka nnyo. Boga nti wali muddugavu nga nze. Ng'ebibatu ebyange ebiri bwe biti. Sebo nga ggwe bw'ofaanana. Ate kati nze ndi mweru ku ggwe nayeruka. Kyova zayeruka. Naye ate wayeruka nnyo. Sikyantabudde omutwe. Nakati sikyewuunya. Kirese enviiri zokka mbufunze. Mbufunze enviiri zokka. Nazo nno zigenda kweruka sebo. Si envi ezo. Ate envi myaka. Olina emyaka emeka? Ndi mukadde nnyo ngenda kuweza myaka 4. Ogenda weza 4. Envi kati ezo nvi. Kati envi kyezenkana bwe zite obungi. Musajja omusanga n'omutwe mulamba. Kyokana zino nvi. Kati ate awo mpozi. Buno bwe sebo bwali buddugavu. Kati buno bweru. Nazo nvi. Bwalinga bwange. Nga bubo sebo. Nga buddugavu. Nga buddugavu sebo. Kati sebo nawo bweru. Kati ezo sports ezisigaddemu. Nayo zigenda. Teri kisigala. Naye oyeruse nnyo n'emisuwa gyeraga. Giri mu buzibu nno. N'emisuwa myeru gyavaayo. Era nsaasira omukazi eyerusa. Kyempitamu nze kimmenya. Nsaasira omukazi eyerusa. Ayita mbuzibu. Mwewuunya n'omwewuunya. Kyova basanga nga nabo tebaagala musana.
Tewaba no mirembe ssebo. Tewaba mirembe nze kyempita mu kimenya. Kino kimsa gavumenti kira kitono. Kino kimsa gavumenti kira kitono ssebo. Ongana gavumenti situko kira kitono. Siwo kiba kizibu. Kiba kinene. Bwena ndiye situke. Siba kinene nno. Omusana gukuyisa gutya. Siba omusana gwakanjatika. Kalero kala yeno. Bukuva yo si yeno sebo bichukamu. Omusana singo obera musana nga mungi. Omba mumyufu ate. Myuka bumyusi. Ngabola benyanya. Nga musana. Myuka ngabola benyanya nenjibuka. Nenfuna obukuta. Tola buno obukuta obunvaako. Weyubula. Neyubula. Kalero kala nemba ng'omusota. Kale mu nevaako. Nsumbuka obukuta abivaako ebukuta. Kasagunyo kyagwatika neguyubuka nenjubuka. Bwova mu bugumeri. Njubuka. Wali mirembe nakubeera mu nnyumba. Emirembe gy'omubiri guno ng'oli mu nnyumba. Oba n'ekiro oba ne ku makya. Awo nfuluma ssebo. Nga buno obudde nti buwewe. Naye tegwagala musana. Gukyukirawo essaawa eyo. Negumyuka. Toyinaako bantu bakuwaddeko ku magezi. Mu mbeera emu oba mu mbeera endala nti akolako kino, kolako kino. Mu malwaliro muki? Mu bantu sekinnoomu. Nga si magezi g'abasawo. Tewali. Bana nesiiga tube biki kubuzaabuza zibampa nesiiga. Tube ki ze wali weesiiga? Oscreen abasema zitabatyawo. Najasi ojesega sikutambula mukatini nnyo sikubeera musana. Guno omubiri gwina ddagala okujjako nga togeze musana. Nebo weesiiga kino gya musana gwabika. Tukwalagana musana kubanga skin eno yavaako. Tegwazalibwa nga guli guti. Gwali muddugavu. Sikuba namagoye, namagoye aba mugumu kubanga yazalibwa amanyi namagoye. Naye nze siwe kiri gukyuse bukyusi. Kikisanze obuzibu. Singa ndwadde namagoye, edireka kuba namagoye sokukola ne kunze. Tubuzi bakozesa. Naye kati nze bukyuse buki? Bukyuse. Siri namagoye. Tebasobola kuwa tube y'abannamagoye nti gye bawesiiga. Nze mbadde muddugavu. Oba mu byakatonda byakola nga kyamagero kyayitiraawo. Olundi kyabulambuzi ngende muzu. Ng'olina kukkiriza kikkirize muli. Waliwo embeera ejja ng'olina okugikkiriza nti kati ndi kino. Kati ngambe nti ndi ki nze ngambe ndi abaana nti ndi ki. Kati nze ndi ki. Mukulaba kati nze neeyite ntya. Ndi muzungu, ndi musambwa, ndi namagoye neeyite ntya. Mba ku magezi kale. Kale nekye neeyita. Kimbuuliza. Gwe kyewayita sigala nga weeyita kino naye muli munda mu ggwe. Obeeko kyokkiriza. Kati okkiriza ko nakkiriza. Teba sinnetta. Eyo nsonga nkulu. Singa netta dda. Nti lwakuba wakyuka. Kubanga abantu bendimu sira babeeramu. Mbadde mbalimu nga baddugavu bannange ndi muddugavu munnange. Kati tene ndi mweru. Tenayinza kumpa mulimbaga muno mu China mu Yindi mu Kimu Korea. Buli mwampita banyagage. Ero lyakuwa omulimu akuwe kuki. Oli akuwa omulimu akuwe kuki. Awe muntu ki. Awe muddugavu munne. Mu China. Mu Korea. Mu Korea muje mpe muki. Naye kasita akuliranga okuba Oluganda amanya Nengero nzigera. Ndi musajja Muganda. Era sibo musajja Muganda. Era musaza gange njalo nganyambuka kana ninanye siwage buddu njala budde situke. Ne mawogolo eyo. Ne kabula. Ne kochi. So basukutu basuze wamu. Tibandekerera. Tibandekerera, lwaki bandekerera. Tebasobola kulekerera. Lwaki ntuko kulajana bandekerera lwaki bandekerera. So obunyogovu bwe bajje buli toba na buzibu. Siba na buzibu. Omubiri guba kunnomo. Gubeerawo. Obeera overoke. Teguba na buzibu. Ekiro bwe weebikka. Ebbugumo. Tegwagala bbugumo. Kati ekiro bwe weebikka ebbugumo. Okwebika nakuvaako. Ebyokya sikwagala byo n'omukyala n'omukazi sirina sagala byokya. Kyova n'omukazi sirina ssebo sagala byokya. Ayinza okwokya. Sagala byokya.
So Eva we kumira mbinyoga te mukazi gwogenda kusanga tewali mukazi yamusanga nyoga eso buta yaukana so ekyamwawula mwalimu ensonga sagala buguma so sagala byokya tonywa chai sinyika byokya ate kumulinda nawola nyinzo kulya yanye ebinyongo g'amazzi aganyongo gago kati ate okulya olyaki emmere ndanye fruits ezo okusinga oliwa fruits bibala miyembe biki ebyo mapapali naye akamere nti kati kakano sagala byokya mu lulimi oba too soft oba bw'obirya otuuyanirawo bintuyanirawo ne nvaamu entuuyo naye nga mu lulimi tolina kyowulira ate ebintu kyera mu lulimi bingi kya lulimi lugonvu lwagonda n'olulimi lwagonda mbufunze emirembe kale mitono ate nga kyayagala okubeerawo kale abasawo balina okuba nga bakuwa option ne bagamba nti okugenda genda ebweru naye ekikusumbuwa kyetaaga ABCD ebbaluwa yonna ekurifaalinga erina okuba nga erina ekirwadde kyeyogera vitirigo abaatusoma mutuyambeko vitirigo abasawo bonna gy'otambulidde basoma vitirigo kitegeeza lipooti yaabwe entuufu kuba webanga abangi lipooti gye bakola ate so nga byakatanka nasooka mu dwaliro mu Baganda abo ne basawo abasawo baazirya ab'ensaasi nabo nno baazirya abasawo bajjajja ate bajjajja bakola taliwo saagenda ssebo bagamba nga balongo bamukizza nti abalongo bamukizza ozi balongo bakika kyabokya bati ababo beweeza abange ndakabazaala awo wali tonnazaala naye sinnazaala nga bikyali bya lusaagiriro jjasibutandisi nengenda musawo Abaganda simenonya naddu weekubye ebyo nayo nembyesiga weeba ekubye mu lusuku weeba ekubye ssebo mbwevu weekubye olyokye nga neesiga bintu nno ssebo nga neesiga bintu nga nakola mirimu naye nkulanga ebikulanga nkyuka abo ne balemwa abasawo nga buli musawo olina kyomuwa okulagirira eddagala era omuwayo akasente tekikuba nsiko ovira yawo fitusanze Baganda eddagala lyonna okukola libaako ekikuba nsiko abo ne mbatambula naye nno esaatuuka n'okizuula nga si kyekyo weebuusa otya olwo baalemwa nti banakubba bawere era nze omuntu ankubira essimu nga musaba Muganda saba muwulira ezo baazirya zinnakkiriza banfera mbufunze kati njagala bazungu bokka basawo bazungu kati byenjagala tiri munnauganda lwaki ate mbonaabona kinyigirizibwa nze sira ddembe lyange olw'okukyuka bwenkyuka nyina kufa olina kuba mulamu kati bampe ku magezi oba kufa nakyo nveewo kati okubeerawo nkolawo ki kwati sikyeyamba n'abanyamba sibalaba tabanga ndi mbuzibu okirabye ekintu ekyo ate wati oli akufunidde omulimu nga olina kukolera munda mu kizimbe wannyogoga ewaweweera mirimu ki gy'ogamba nti gyonsobola kuba okusoma kwange nasoma nnyo naye saabujja kati natwala ya Luganda nsoma nnyo naye saabujja kati natwala ya Luganda azula akalimu konna ak'okupambana ebyaffe ebyokuyiriba sisobola kuyiriba ate njiribe kati ntya emikono tegikyanyweza sebo gikola ate gisobola musana singa oli ayina nempanga akaduuka n'abaako wakuteera ewantu oba wentu wonna nga dduuka wonna ziro nga zimunda waweweerako awo okukola nsobola siri mulema ssebo ntambula bulungi n'emikono ngiina so n'amaanyi nga yina era oli nga takkusa tanneŋŋanga ngoli takkusa tanneŋŋanga kuba n'amaanyi nga yina eryanyi lyo kyalina amaanyi gange obuzi buli ku mubiri naye ndi maanyi amaanyi ssebo nga yina olaba ndabika bubi manyi mwegali okyali muwagguufu manyi mwegali singa nafuwa nnyo
amande gananzigwa olwa akaseera wootuuka n'owulira nti kati olinganga aweddemu ndafuwa muko olwo nafuwa naye si kyangu bwe masifire nnyo ebintu lugunya mubiri gwange mbeerawo nga bya mirembe mbeerawo naye kati entambula nayo siina omusana gundi bubi kati mu kaseera kano kiki ekituufu kye weetaaga buyambi kika ki eri atulaba tonula mu kamera oba ntambula ekikola kati omusana gundi bubi bannange neetaaga entambula neetaaga entambula omusana gundi bubi nze mbadde ngamba oba mu kifo ky'entambula osooke bujjanjabi kuba bwe businga obukulu obujjanjabi kati njagenda berwa abasawo ab'enjawulo buli omu kyasobola okukola asooka nsinkane mu ngeri gyasobola okunzijanjabamu sooka endabe olw'okuvayo kwiwaka ssebo ko ne bonaafunira kati omulimu neetaaga entambula sijja kuvaawo mu musana olwo mba nnaatambula ntya tuwaŋŋana ku magezi kati olwo era watuwuliriza kati bwe tuba tuli kuwaŋŋana magezi takisi ku kkubo zibaako omuntu bw'aba akufunidde akalimo okeerako takisi sebo nsula kukonge anti okeerako n'olinya ka booda ku makya sebo gavumenti ekola ebintu bingi so okunfunira ekitambula ekikadde manyiza omuntu bw'aba asaba alina obuyambi bwe yeetaaga njagala nnyo tutandikire ku busobokera ddala owowansi okuviira ddala ku muntu wa wansi kyanagamba nti kino kisoboka dhani okusooka okukubira gavumenti ebaddewo emyaka mingi era ekola byekoze naye mu tayimu yaayo kijja kwetaaga process nnene okuwa ky'osaba ekintu ekiki ekintu ekinene so singa osaba ekintu ekisookebwako ku muntu yenna owakyensaba bulijjo nsaba ku buyambi bwabwe kati banyina okulya sinnafa ssebo nyina okwebaka sebo wensula mpangisa bammanja nawe ssebo kakati awo n'obujjanjabi buno nkyabwetaaga omubiri guno wanyina tibuze mbadde ngulangula oluusi kamu kitundu kamu kinaana obusookebwako kati tuli mu busookebwako obwo wansi obulamu yakakadde kamu n'ekitundu kamu kitundu kamu ngemalamu bbanga ki nijjesiga emyezi ng'ena neggwamu ekweweezaako emyezi ng'ena neggwamu nga sinafuna ebiddako kuba kati ebiddako nange sisaki kyemmanyikiddako kati neekubira omulanga abansinkana bo bampa ekikola ki kuba omu seemalirira mu kusala enviiri okola otya sebo bansala nga muntu wa bulijjo mashini zimanyi okubuguma nsala bansala ssebo tofunamu kukaluubirizibwa bansala zivaako bulungi era nkeerayo ku makya oba olweggulo ne bansala kale obulamu bw'ensi bukyuka ate era ekibukyusa nteekateeka za Mukama bangi kuffe tulowooza bingi nga tufunyemu enkyukakyuka mu bulamu bwaffe ekisinga okubeera ekikulu wakati mu bikusoomooza by'obeera osanze kwe kubeera n'essuubi nti n'enkya lujja kukya nsobola okukeesa n'olw'enkya buli wobeerawo ng'olina essuubi lya enkya bujja kukyera bujja kuziba nga ndi mulamu ebintu ebirala bisobola okujja nga bikwegattako obwegassi oba bijja nga bikwongera ssuubi lya lunaku olulala olubeera lukola ki olubeera luddawo bwe tulindoza akasana katandise okuba nga kavaavaayo ate tetwagala kuleka ng'okoseddwa bubaka ki obusembayo bw'owa bannayuganda ku mbeera y'obulwadde bwo bempa bannayuganda bwe kiba omuntu kizze mbulamu bwe tatya agume kubera nga naguma kuba okusomezebwa kungi okukirimu naye oguma tekijja lumu busooka bukulaakakulaaka kijja nga kikola ki nakati nze obubaka bwe mbadde mbakuwulira ekyensaba nsaba ku buyambi bwabwe mbwetaaga nsaba ku buyambi kati wendi neetaaga obuyambi kuba siki esobola kwekolera siina ntandikwa siina kapito n'abasawo ab'enjawulo abasobola okunzisinkana nabo mbeetaaga ssebo bamaama ffe bangi abatuzaala bano ababuganda bangi tulabe tuwangane ffenna amagezi tulabe kiki neyekubira mulanga eri buli muntu yenna buli muntu yenna mu kitiibwa kye ng'asobola okunnyamba okunkwasizaako buli asobola okunkwasizaako akole ki
tulabe ngeje ntambuza mu bulamu buno sebo. Nja basanga nja kusanyuka nnyo nga bawulidde omulanga gwange gwenkubisi. Okay. Yes. Kale ndoza tujja kusinkana mu updates endala nyingi ezikyajja. Mubeere bulungi mweraba. MTN Tuseko Hajaruna Mbiru live in concert Friday nga mwenda August Serena Hotel Kampala. Hajaruna Mbiru huyo ku Serena Hotel Rukutanuga mwenda August Monshoja atumye Hajaruna Mbiru live in concert VIP ya mtwalo 15 tukaba jigula ku momo ya mtwalo 10 ate meze ya milioni 3 nyiga kamunyenye mukaga 5 kamunyenye 20 kadala oba downloading ya momo app ogule ticket ku sente ntono nga 10 August Colin Hotel mukono ticket ya shinjo mtwalo gumu bwa jigula ngo kosa momo jigula 15 VIP mtwalo 3 nga 11 August Maria Frey